Ekitongole ky'ebyobulamu kizze kikola butaweera okulaba nga kikendeeza ku muwendo gw'abakyala abafiira mu ssanya yadde ng'omuwendo guno gukyali waggulu. Netwogerera bino. Olunaku olwaleero kino kisinkanye abantu abalina amalwaliro ag'obwannannyini okuyita mu kibiina ki Uganda Health Care Federation okulaba nga kyongera okusalira amagezi ekizibu kino. Okusinziira ku kitongole kino kyagala okulaba nga kyongera okutaasa abakyala abali mu kakaaga abaana abawera 40% awamu n'abavubuka abafa 7. Dr. Jessica Nsungwa Sabiti, Commissioner avunaanyizibwa ku nsonga z'abakyala okuva mu kitongole ky'ebyobulamu, tegeezezza ng'omuwendo gw'abakyala abafiira mu ssanya ugenze gukendeera wano mu ggwanga olw'ensonga nti ekitongole ky'ebyobulamu kizze kissaamu amaanyi awamu n'empeereza ey'omulembe naddala amalwaliro ga gavumenti. Nga bw'obalirira emyaka nga 15 emabega twali tufiirwa abakyala kumpi 7-5 ku 100,000 ne kati namba esenye nnyonyo tulimu 3 ekitegeeza namba tegenda mu maaso nga wadde yogera naye kyetulabye kati ekigenza kibeerawo nti edda ennyonyo abantu baafiiranga mu byalo nga bazaalira mu byalo ne kati wano wenjogerera 7-10 abakyala bazaalirawa mu malwaliro gaffe era olaba nti kakati kino ekiseera twagala nnyo okulaba nti amalwaliro gaffe geeyongera okusikiriza abakyala okujja. Kyokka ono kisinzidde wano okubira abakyala b'embuto omulanga naddala abawangalira mu bitundu by'ebyalo okulaba nga bettanira ensonga ya antinento okusobola okulwanisa ebizibu ebiyinza okubaawo naddala nga batuuse mu kaseera k'okusumulukuka. Okunywa eddagala ng'oli lubuto kintu kikulu nnyo kubanga bw'ogenda okunywa eddagala bayinza okubuulira embeera gy'olimu, embeera y'omwana gy'alimu, ate ne bakuyamba n'okola pulaani w'ogenda okuzaalira. Abakyala abasinga tebajja ate ku luvannyuma ne bafuna obuzibu. N'azaala oba omwana n'agaana okuvaamu, omusaayi ne guvaamu, era ekisinga okutta abakyala baffe ku bulidinga. Wabula gavumenti ng'eyita mu kitongole ky'ebyobulamu kino kyekimu etegeezezza nga yataddewo ensimbi zegenda okuwola amalwaliro ag'obwannannyini okulaba nga nago gatumbula empeereza yaago eri bannayuganda. Tuli basanyufu nnyo Ministry of Finance n'ebitongole ebya bikkiriza okulaba nti tusobola okubawa akafanda okabakkiriza tiringa okufuna kalooni naye nga sikaliko interest ukitegeera ne basobola okwezimba ne bakola ebintu ebisaanira abamu baagala kugula diagnostic instruments ne tebalina ssente zimala nga nawe bw'omanyi capital. Ssenkulu w'ekibiina ki Uganda Health Care Federation Grace Chiwanuka agamba kibadde kizibu nnyo eri amalwaliro g'obwannannyini okutumbula empeereza yaago olw'ensonga nti baadde basanga okusomozebwa kw'ensimbi wabula nga kati ensimbi zino baakuzikozesa okulaba nga nabo bongera ku mpeereza eri abantu ba bulijjo. Kati gavumenti egambye nti kati kyeraba ky'esobola okukola kubanga kyetunoonya $2 million zokka ate nga tetuzisaba mulundi gumu. Tugamba gavumenti eziteekeyo mu bitundutundu $600,000 omwaka ogusooka $600,000 oguddako kati kyetugamba gavumenti ezinoonya eyo gyeziba mu taka. Sister Catherine Nakiboneka, omukwanaganya w'ekibiina ki Uganda Catholic Medical Bureau, agamba nti amalwaliro g'obwannannyini gakyasoomoozebwa nnyo naddala mu nsonga y'ebyensimbi awamu n'ebimu ebikozesebwa okujjanjaba abantu naddala abakyala ab'embuto ekibadde kiviirako n'abangi ku bo okufiira mu ssanya. Amalwaliro g'obwannannyini gakyayira ebizibu ebigalemesa okuzaalisa obulungi okulaba nti tukendeeza ku muwendo gw'abakyala abafiira mu ssanya ng'ebimu mu hospital nga mu hospital abasawo okubanga bali appropriate nga batendekebwa bulungi. Ronnie Bulegeya, Kura Dream TV.